Gano ge makaga muzei Katerega Haruna w'emyaka 79 egy'obukulu wabula tutuukidde wakati mu kire ky'enkuba ekikedde okufudemba nga gibagoba mu ggulu. Muzei Katerega tumusanze kyengera nabaziza wabula ng'okusinziira ku myaka gye tasaana kuwangalira mu mbeera gy'alimu mu kiseera kino. Atubulidde nti mu biseera nga tannakaddiwa yali mulimi wabula buli kasente ke yafunanga mu bulimi ng'agulamu ente mpola mpola okutuusa lwe zaawera. Ebiseera ebyo yali abeera mityana kyokka ente bwe zaawera n'asengukayo n'agenda ekiboga kuba emityana waali wafunze. Agamba mu biseera nga Pulezidenti Museveni ayaayanira obukulembeze bw'eggwanga lino wakati wa 1981 ne 1984 abayeekera ba Museveni ekibinja ekyali kikulemberwa gwajjukirako erinnya limu lyokka eryakato yajja mu maka ge n'amutegeeza bw'ati. Okumanya abayeekera bano baali bayala bazibu baali ente za Katerega 2012 kyokka endala ne zibbibwa. Oluvannyuma lw'ente za Katerega okuggwawo zonna yasaba mukyala we akkirize badde gye baava. Katerega agamba nti okuva embeera y'ebyenfuna ye bwe yakyuka n'omukyala gwe yalina n'akyuka era n'atandika obutamufaako omukwano n'aguzza ku baana abato so nga ne Katerega naye yali akyetaaga okubiibiitibwa. Ono yayongera okusereba mu byenfuna kuba ne ssente obukadde 40 bwe yalina wakati w'omwaka gwa 1987 mu biseera by'okukyusa ssente bwe yazitwala mu banka okuzikyusa ne bamuwamu 28,000. Bawunza ssente awo kati olwajja gavumenti balangira nti ensezi tuyina bipapula bitumuli mukasi mugere mubunise mpeseza ezimu balimu nakwala ssente nakwala obukadde 40 niyo mkamansu wa banki Kampala niwa mpeni kwa labimu muna ana na pula sisa kwa labimu chikapu niyesi ya zikamu kwa mtu wano niyo kwa sari. Kati asabye Pulezidenti Museveni lwakiri amuweyo ente bbiri zokka anywe motuta kuba okuddirira bw'ati bali basirikale be. Ewe twakuwa twakwaka munu niyo twakuwa gira mtu mubyokulya ntuweka ibe mubobolo ufunye obwaka bunu nkusaba ompeki. Ono oluvannyuma yayawukana ne mukyala we kuba yatandika okubanga takyagambwako n'afuuka wabiduula ng'ayingira kiro n'akomawo ku makya nga n'okunyooma omwami we kwatadde. Kyokka Katerega agamba nti ebyomukwano tabivangako era agamba nti emmundu tagizzanga kugombolola. Asibe abazira kisooka mukwasizaako ave mu mbeera eno naye ye yagalireko mu bulamu obulungi ng'abalala kuba n'abaana be yazaala tebamuyambye. Embeera gye nnimu batwanikabagalatugobawo omuzakisa ye nayenna omuzakisa nalina obusobozi anyambe nfuna abantu abalala nsobola okubeera